tega matugo Mumaso jola kandebe omuliro banga tona lengera nsisenku yambe Omwagazi wechibukutu Tukwenza mkwanu kwa formulu njo kubanga weko mide kulikuwa di TV programu Uli mina omuluze sawa zino zenyini eva etuse ku televizyon yo Ngira tugamba nti zibe sawa 12 paka sawa emu eyakawungezi mukwano gwange tubeera naawe era nga nze nkugamba ekintu kimu era nkyakikkaatiriza nti omwana akubeere ku lusegere nga akuli kumpi kuba munnange ye mulimi owenca era ye mulunzi owenca olwaleero tuli kikaaya gye tugenda kubanga tusinziira okubanga tukuweereza era nga njagala okugamba nti pulogulaamu ey'olwaleero tugiwadde ennyo abakyala n'abavubuka Luwachi tujiwada abakyala n'abavubuka bo tuna population yaffe eyeggwanga etulaga nti abavubuka bebasinga obungi nga ate munange bebasinga okubanga abanoonya emirimu ate betugenda mu jeno jeno yonna era population etulaga nti ate abakyala mumutusinga obungi nga kitegeeza nti abantu bano ababiri betulina okukwatagana nabo okulaba nga tuva mu bwavu buno obutusibyeko embeera enembi buli lw'okwata abavubuka n'okwata n'abakyala nga obwavu nsuubira bw'oba obakulaakulanyiza tuba tugenda kuba nga tusiibula ate era batugamba abamu nti buli lw'osomesa omukyala oba osomeseza ggwanga y'ensonga lwaki pulogulaamu ya leero tugiwadde nnyo abavubuka n'abakyala okulaba nga tujja mu bwavu okulaba nga eggwanga likulaakulana era nga tugambira ddala nti gwe beera ntende ekitabo ne peni kikubeere nga kikuli kumpi mu ngeri emu endala bw'oba oyagala tukukyalire nga naawe n'ettaffaali lyotadde ku pulogulaamu eno tugenda kuwa ssimu eno giwandiike era kwata peni n'olupapula tugenda kuba nga tugikuwa otukubireko oyagala kulanga naffe nga olina ky'okoze ku lulimi n'obulunzi oba oyagala tukukyalire ku faamu eyo awo w'oli nga naawe n'ettaffaali lyotadde ku lulimi n'obulunzi ssimu eno giwandiike tukubireko tujja kuba tukwatagana naawe eri 0704-18-82-89 kandi kuddiremu 0704-18-82-89 tujja kuba nga tukutuukako awo ne madamu kere yagenda kubanga era kuwa ssimu endala era kuba nga osobola okubanga otufunira twebaza Record TV management olw'okuteekawo pulogulaamu eno kuba eggwanga lyaffe lyoggo amazima amatuufu tuli ku bulimi na bulunzi so mukama katonda ekyo kye yatuwa okulaba nga naffe tulina kye tukola ku nsi eno bannaffe abamu bali mu sayansi abalala mu tekinologiya ebintu ebifaanako bwe bityo ndi ne mwana muwala nga bulijjo era bwe tuyita kereya chachi bazita erazo bazita wasabi atorachineda wasabi omutonzie musinza buli lunaku tusiriko sande tusiriko ki owestegera enga banaye bamikwano jaffe abali ku Record TV mwebali nnyo kwagala programu omulimi n'omulunzi waliwo bannamasaka abebuddu mwagala programu omulimi n'omulunzi nolwakulwa leero ngenda David wabagambye nti tugenze ku baana oba abakyala nammwe mwenna abaana b'obuwala nammwe abavubuka twagala tweje mu bwavu tugenda kujja mu tutya abasinga obungi mugamba ati n'enkoko nzibu naye ate ffe olunakulwaleero twagala tubasomesa okuviira ddala ddala mu kubuna eno obuto kubanga enkoko awo ezisinga okutyakala awo tugenda kubesingira ku bruda tumanye enkoko zino ento bazirabirira batya olina ziggyamu otya nga tezifudde ye kiki ekiyinza okuzitta n'olwensonga eyosaagala oveeko naye ate abali ku Facebook abasitrimiza live mwebali nnyo mwebalire ddala naye nga enamba ngenda kuzibawa maaso awo gye mujja kubanga mutukubirako singa oba nga wandyagadde okutwebuuzaako kiki ky'otategedde wa oba wa tujja kubate nga mukwano gwange tukwata ka tutandike programu ne programu by the way oyinza okubanga na programu gy'ayagala nga yayitako era asobola otukubira n'atubulira pulogulaamu bweti sasola kufuna ssimu njagala kino era tuba tusobola okubanga nga tukimuwa ky'aba yeetaaga Yes, mukwano gwange ali ku Record TV nkusuubira nti nno mikwano gyo mukwano gwa mukwano gwa mukubidde desimu amutegeeze nti pulogulaamu omulimi n'omulunzi twatandise dda naye nga n'olw'ensonga eyo tetunnabagenda kiwanvu wabula twakatandika njagala obeerewo yita banno oyo yenna yali ayagala okulunda enkoko abaali bazirunzeeko ne zigaana olunaku lwaleero tuli ku nsonga yennyini nnyini obukoko buneene obuto bwe njagala tubunnyonnyoke nga wenna abadde ali engo gamba nti nno obukoko obuto bwange bwannemerera bwafa ekimba kiramba ne kiggwawo olunaku lwaleero kye tugenda okumanya nti oteekeddwa kukola ki enkoko zo obutafa
otekeddwa kuzirabirira otya enkoko z'okuziggyamu ng'ate nnamu bulungi nnyo n'ensonga eyo lunaku lwaleero nga bwe twabategeezezza nti tuli ku Bruda naye tulina dokita omukugu abasinga obungi mwali mumulabyeko era kuliko TV nga tumubaleetedde atunnyonnyole n'ensonga eyo saagala musesetuke tuyige ate nga n'ekitabo ne pensa gaayo bave ku ki ku lusegere dokita tutandise okulaba kuliko TV njagala ali kuliko TV ombuuzeeko n'oluvannyuma tweyongereyo abali kuliko TV nsanse obalaba amannya agange yenze musawo Ssebunza Ibrahimu omusawo w'ebisolo n'ebinyonyi era ng'omulimu guno ogw'ebinyonyi gwensinga obeeramu abammanyi maama batoze twogere ku binyonyi bino njagala nga tetunnaba kugenda wala abantu abasinga obungi enkoko bazitya bagamba nti enkoko zifa nnyo waneno ng'obukoko bwakamala okubwalula yakamala okugenda okubusuubula akoze booking abuleese waka awawo nga yakamala okukola booking abuleese waka kiki kyateekeddwa okukola okulabika nti n'obukoko bwe obuneno tebufa obukoko buno tebufa obukoko buno sigamba nti ekibutta kati buno obukoko bwolaba essaawa eno ekirungi mutusanze tukola Bruda zaffe waliwo bwayingiramu last week tulinawo n'obuzze obugena okukoleba Bruda empya obukoko buno ekibutta kyobula tubala obukoko obwogenze gye bajjojja obukoko yonna obutunuliranga bwoti wansi eno eno logika ebaawo nga tubala obukoko naye obutunuliranga nnyo wansi eno amakundi gano buli wegagano ziba kifiirako obukoko okufa olunaku olusooka kasa amakundi gano waliwo amakundi negagana nga akakoko kaba kabisi wansi ekikaviirako okufa obuwuka bungi obuyingira busobodesa obukoko okufa ku first day era kyobulaba aba bookings enkoko zonna bazigaba lunaku lwakubiri lunaku oluddako ti olunaku olusooka busulamu bokisi muno abugaba enkeera obufudde bubeera bumaze okufana babukiyalingamu nebateekamu obupya enkoko sirabayo obulwadde okugjako twandibadde nga kiringi none newcastle naye aleteteaku apeninga nnyo mu wiiki emu teriyo bulwadde bulumankoko eno ku lunaku lumu obukoko yandibadde lukosisi naye lukosisi tatera nnyo apeninga wano mu uganda obukoko eba management yebutta first week kozi neri ku achare tulinayo temperature nti nga agiteeka waggulu nnyo oba eri wansi nnyo obubwo ne bujja nga buli wiiki naye enkoko ejjanga erinnamu mu wiiki emu tebaliwo obulwadde bukwata nkoko ekitegeeza wiiki eyemu obukoko bwaffe oba bulamu bulungi obuwuka oba bubuyingidde wali eri abakamala okubaalula bwobuleetera kiringi waliwo lukosiisi yezitera okukuba enkoko ku wiiki emu era eyo tugibuleminga ba breeders naye wano olubeera obukoko buweereza wiiki tebulinawo kati buno obukoko bulamu bulungi obwabibwa okuva mu ibuki kampani buba bulamu bulungi naye kye twakoze kati ffe tukukola Bruda ezi olabeko ku kalenti zaffe funa order munatugala njagala enkoko 12 njagala enkoko 15 njagala enkoko nga nkazi zokka manyi kureyo eno erina ekizibu kimu naye nkazi osobola ojawula kekizibu kyeyina ekyalema mu Afirika olaba enkoko eno weeyimirira wano tosobola jawula eno nkazi eno mpanga kati ziri ensi ezaakulaakulana gye tujja parenti nga braille layers zo zikola gye tuyita six color ti white yenna abeera cox brown yenna abeera layers wano mu Afirika tekinabaawo oba mu kweya tekiriimu tulina kimanya nga enkoko ewezeza omwezi wenagaa njagala onkolere parent enkoko 10 naye nga nkazi njagala tunda leya ya creators kubanga egira creya liri ku ttunzi n'omugamba tekijja kusoboka nanga akisingira sooka lita ni njagala okukuwa mwezi nsobole ofuna parent yaki nsobole ofuna enkoko nga zonna nkazi nfunemu amagi kuba naawo tweya creya eri ku 200 mu kitundu gumu kanaana mu supermarket kubanga loko tekyaliwo tukozesa layers creators funa amagi gaki ga loko kati omuntu oyo atuwa sente mu brooding obukoko
Oina gana tena njagala nkoko za nyama, kulele kule nyama, njagala mpanga, njagala mpanga lukumi. Nomu mpanga ziwa? Zoka. Mpanga zoka. Na yetu chikula ku mwezi mulamba. Tuwa segezo, mwezi oka kwenye kusoka kuita oo, kuna nga tino. Chukula tukula mpanga, eno mkazi. Eno mkazi. Falangi. Kati nkoko zili mbureira, tetumua ula mpanga na mkazi. Wafuwaye na wila waishi ni kala. Layers kutuwa ula. Chuvula ba bajita layers abana bajita cooks koko chiva mu kigambo koko katwezi zitebunye baliteka cooks layers chiva mu gambo layer laying eggs ne bonga ko s ne bila layers kati boba zaula na yeno yalemo kulachi kati yeno nzo jisanga mpanga eno nga kazi kati wan kudde wan chizo bachiti kizibu atemo mu kala dumla layers za kureira Zagala mubi wanga, yae na target ya maji. Supermarket nyingi zagala maji. Abantu wangi ya wagala maji kakureira gano. Wadipu marketable new single layers. But ya abantu wavudemo business ene luwachi. Nti alune koko lukumi. Sorry, chukumi. Na afuna enkazi atano ba mkaga. Target ya nemuleme ili afuna layers. Solonga, uoba ufunyo koko unonga abuli brooded. Nunga njagala koko lukumi. Eza kureira na enkazi. Tuso zikuwa mwezi gumu. Na kazi zoka. Nyojia notuka njagalazo nanga zi. Kati doktor. Wandi. Sino chikacha nkoko chikache. Jetu ita kureira. Sino zizi kureira zi. F2. Mwana mu Uganda. Kureira F2. Wadio ni F3. F3. Ebea njoze mu nyo. Tukubanga fetuwe ita kureira parenti. Okuwe India. Yezara wana baliwa. Yetuwala bie kuwa liye mabeka kufamu ya fe. Ati yetuwala sana kideke nkulu wezala wana baduwa. Bano. Ati kwa tujireta. Yetuwala muachare. Yetufuna mabachi. Kati kwa tujusa generation. Yetutuma F1, F2. F3 bele wiki nize. Kati ino kroilers. Singo mtu wabaka mentingenda gula kroilers. Kwa sawala kumuwa mbroilers. Uri ya sawala cha sawala kwa ulabu. Kroile no. No breed. Echinunji bie ina. Era ebinunji bie ina kumkoko zonezi singa. Yakuma unge nkoko ya finance. Tia ina kala zonezi. Chupula ba nine nkoko. Nine ya black. Nine ya brown. Nine enjeru. Chubo ya kana kuko ya rujumbe ene so jukura. Echitari kuchiri zizi ba uniform. Tibreya yena njeru. Leya yena wa brown. Walo leya ya lewa Zimbabwe nga ye wa braka. Kati hata ye kureira ya abela mabala kochi. Kona. Kati betuke na netufune nkoke eno. Geina mabala kano. Chubo ya tetuwa jawa sex. Brown ni white uchibio nabio niso beda mpango vene kazi. Ngekoko ya finance angweli dignity loko nti ebea ne kalachi zonna. Kwele no cheya ukwana ku nkoko endala. Zili nzungu zitwandise ne babuyindi. Oligina igundi ya yeri babuyindi. Tiye nkoko. Kati bashega tuna kuvuga mati ngai banaga nti obukoko obuganda kano kakoko kayindi. Kakoko kayindi. Yani obero genzo ku internet bajiita Indian loco. Indian loco. Boba jita Indian loco. Fentu jitu makureira. Na inga wigino nemu ya yo kureiras. Okay. Katukureira zizi no omutunga agenza mazo kubukinga. Bulu unji nyo wa booking ze nkoko ze. Aina zita ambuza hacha okuzitu usa. Kufamu ye wageno bulu unji. Danga tebu funye bulabe. Nkoko zino bazi kureira buboxi buno. Welawe tukozisa mkampuni wa loco. Boxi buli na airspace. Weita. Busu loku. Kwa mbunu koko boks bubeda bulunde, buduteka mwenye koko atana. Elabu ofune koko zo, ngozibala bulunji. Bubeda mwenye koko pameka, atana. Ngozibala koko atana. Kwa sikita kastabu suka atana, busu wolo kwenye gane ya debufa. Bubabu ino kwenye gane bufa. Sito. Ate koko enezari wanga neno singa kureya, erinu fomu ya breira. Kieba nene, jiteka mwenye kago, teka mwenye sambu. Eba nini? Ila chitufu yo jila banga nini? Eba nini? Kati mkoko yenu, betupa tujifunye, wajifunye wona. Nye chani wada chungi, noja wajifuna mkampuni ya kwe. Tupa nye mkoko yezo mrembe. Mkoko yezibade na haba sawu. Musawa amanya niti mkoko yetagachi. Mkoko yetagachi, mubute muno. Tuinako yesachi. So, ntipaye tujirabi jirabu unje sofu mkoko yenene buwe tiyo wendamu.
Okay, kakati ali kuliko TV nsubira buli kimu kitegedde bulungi nnyo nnyindala. Tugenda tambula mpola mpola musobole okubanga ebintu bino mubitegera bulungi nnyo. Kubanga basinga obungi mbadde nga mugamba enkoko zifa okubeera wano. Brood eno y'ekyasinze obuzibu mu nkoko. Oyinza okukirabanga ekyomusanyu naye abasinga obungi abakiyiseemu bakimanyi nti brood kye kimu ku bintu ebikyasinze okuba ebyobulabe. Oli byagamba nti brood nedda nedda era abasinga obungi bagamba bugule nga buvuddemu eyo stage. Netwagala olunaku lwaleero tusome kimu ku kimu otegere nawe engeri gy'osobola okuzimba mu bruddayo ate awo we tugenda we tuddako tugenda kuwummulamu naye abadde mu kusiminga live mwebale nnyo mwebaire ddala abakalamojja n'abatumiddeko nnyo prosi mama musawo mwebale nnyo okulaba program mulimi n'omulunzi mujagala nnyo naye ate mwerabire okutukubira kusimusinga obanga wandyagadde okulangira mu programu yaffe obanga nawe oyagala tujja ku faamu yo tubeeko ekyenjawulo kye tulaga abalimi n'abalunzi osobola okukuba ku 0758 48 16 17 tugenda kuwummulamu n'oluvannyuma tukomewo tovaawo.